kwe kumira ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mwoleshidi. Omuchala Sharon, Sharon yoyo omuchala gotwa sinka nawe usiga. Nsobola okubanga tumujja ke mbozi jemauli ya dalo bulungi nga bamubye ko bukadde bwe musanvu bakama abe babo mukunu ya mukalega ne bamugambo zitwala wa ne bazitwala era ko mamu gwange nayo gana mbutufuta na transport ya muza waka kusana obuyambi nga yetaaga buyambi mbutufu asobola okulabanga ebibye ebiddizibwa kubanga nensawo yamutwalibwako. Naye ebyembi bwe yakoma mu ggwanga lya Uganda yali abeera saidi zaawo emubende. Bwatuuka emubende yali asindise sente ezawerera ddala obukadde 3.5 ng'ayagala maama we asobole okubanga amugulirako poloti. Sente zino yasindikiranga muganda we. Mu kusindika muganda we era muganda ne beekobaana ne nnyina n'asobola okubanga bakumpanya sente ze. Walo sisawo omulala mwatu ali mu ggwanga lya Dubai. Oyo agamba ye yamuwa sente ezasobola okubanga naye zimutwala mu ggwanga lya Dubai. Naye ate naye amuweereza bisongovu byebeere. Omukyala ono sofa kati yasobodde okubanga atugamba nti yagobeddwa ewaka maama yamugobye era n'abaana be takyabaagalawo. Soka owulire emboozi eno n'oluvannyuma okaka sente ensi nzibu. Sebagala kati nonyo nabateka nga siraba sente zange yazirya zenazo ndio nzunga simanyi na chakula bannange. Maama yavudde ku kyato okukugoba? Iye tayagalira ddala n'omukadde ali oyamugana nti tekyanjagala waka. Maama kyekyamuleetedde okukugoba nsonga kijawa? Nsonga kijawa yakugobezza? Nsonga ezo ye maama ge yakola tamanyi nti yakola nsobi okulya sente zange ate akapoloti n'akasigalawo n'akateeka ne mumanya ge ate n'akwata n'ekiwandiko n'akitimba yo tabimanyi ye tamanyi nsobi ye. Kati abazzukulu be mu lwaki ate abagoba? Abaana bange tebaagala nkubulire mu nyumba mulimu obumonde juzi baŋŋamba nti baagala kipusi nengula obutto nga njagala kukola ki oba siikireko yagamba sikwata ku bumonde bwe owulidde? N'adamu n'abagamba nti maama otakwata ku bumonde bwange owulidde? Waliwo n'emmere juzi jo gye baafunge eyabaddewo ku makya wabaddewo abaana ba muto wange beyawaddeko owange yayiseewo bwati ng'amulawo n'adamu n'ayitawo teyamuganya nti lya ku mmere. Kati baasiibye enjala era namaze waliwo omukadde alyawo abadde akimanyire omukadde yambadde emmere n'enfumbira abaana. Kati newaka wenyini yakugobyewo? Munange tanjagalawo byayogera bibi kati uyo yakubite sitobange naoyo gwe nawe namuwako sente zange situ yali Dubai naye namuwa miliyoni zange 2 n'emitwalo 3 nayagala gende Dubai kati uyo naye avuma kusima naye avumira ddala mu nkola za katemba wakabikibiki naye talina kyamanyi. Ate muganda wo n'oli gwe wawereza sente ne bamufeerere Dubai ate kati naye alikusaidia naye alikuvuma naye alikuvumira ddala ate yako wansonga kijawa lwaki akuvuma? Kati maama yali yamuganda yali amanyi maama yali tasobola mugamba kitu ate nze bye mugamba tabiwuliriza. Kati ye ali Dubai? Ali Dubai oba? Ye ali Dubai munange. Yamala n'agira ne biyitamu n'agenda? Yagenda Dubai nze nakoma yali angamba mbubambu bamuggyeko pasipooti ye naye n'agamba nti waliwo omulimu emirimu emirala egyawabweru gyakola. Kati saawa zino eno yeegase ne maama? Yeegase ne maama munange n'oyo brada wange gwe bagamba munaye zino sente zinasindikanga yaziretanga ye ne maama ne bakolaki ne batemamu kubanga bangambire brada mbu bwe yaziretanga ye naakwatako zaayagala n'alekera maama zaayagala. Bona bwe batyo beegase. Ne brother wo naye ku sente zewasindika yatemangako? Baasalangako ne batemako. Kale sente nasindika sente za mirundi esatu naye nga ono gwe natuukidde ono gwe baagulako akapoloti ako n'angamba nti tebamuwa sente za mirundi egyo esatu gye nasindika. Owedda maama nimba mbu yamuwako sente mbu nazimutiza mbu kubanga mbu teziweddeyo z'abadde ayagala. Mube nti teyazitwala naye mbu bamutwalirako 20,000 gyokka.
Kumeka ze bali bayino muwa. Omukado yokale yali ayaga nze nasindika kwa 5 ku mundu ogwo kusatu. Mm. Kati kwa 5 ni kubamweza 20. Mm. Nasa ne bakaza. Kati zako kaze nasindike zatu ke nasindika mukate mtatu. Ne mitwala asatu eno ne watu kale bukade bubiri nsanvu. Mm. Kati mukate bubiri nsanvu oyo mukate bamu wako akakade kamu ne mitwala 10 akade akala ne mitwala 5 simaje bazi de bazi pe. Mm. Mm. Kitegeza ewamu bamu wako emitwalo akade kamu emitwala 3. Akade kamu ne mitwala 3. Kati simaje bazi kamama ne mutabaniwa. Kati sente zali sigaddewo ne bamuwa endagaano etannaba kuggwa ate n'agenda n'agisingayo. Kati laba wali poti bubiri, wali poti bubiri. Kati akwa kala ezo zebasasula ku ezo ezo ka obukade bubiri n'emitwalo 5 bwakapota akasooka wali bubiri. Mm. E. Ate nako n'adamu n'asimba ye kiwandiko ne bamuwako miliyoni naye nako kali mu mabanja. Kati ya kugobe sawa zino oliwa. Nibu kuzunga mulonga ndi muvenda chuzola neno gundi wali wa umusaji wa mobile money kwenza vya simu nina makakuleko kwa ya sewa. Kati mwavu deye waka mkumacha gani? Mwavu deye na yawa nambale senyo kwencho. Eba gaya hange kwa kitolira shidi ya kule mungende mbu msindike mituwa lukumi mbu majinte mbu ya mbu gando ya kijeni na ine mituwa lukumisaji na mwuchila mbuna. Katika kati abano roza bana amama anaba ana anaba we mmere kuba warabye chatusewo kage na ba we mmere bakubona abona ndia wondi mu maziga sima chenge ndakola na abana bange sina chabalisa sina wakuba suzanze na ndia wonyenjera katsalia zena to chalia. Sichari atenezo kuri ambasi zina atenewe mfune mene na yungu ambasi wajile kumanga. Evi ozo mingi. Kati mama tacha ya gala kulaba kubazi ukulu. Tacha ya gala tacha ya gali la dala. Hmm. Ye. Nemera kati abama. Abama tacha ya gala ya gala teba kuata kubumonde we. Hmm. Ama encha. Walio kasisa kato. Hmm. Walio senteze kawati na kwenye kagamba kwa geneva gule sukari batese mbuji vanywe. Hmm. Na kagamba katigua agenda bagu lila wano sukari. Hmm. Maulide. Hmm. Katigua wazasa wanga mukaga. Ye na agenda na isa sukari. Na yu ntulevi afumba na afumba na teka musukari ye na anywa. Nga abazu kuruba tebanyo de sukari. Neda ya ganya inu. Nga abazu kutebanyo de kuwa. Kati mama yagala kuzaru kuka. Nange, simanyi mama we mugamba, we na mugali na gamba sente zanga bana bangere bazi. Nabuza bana bange sente zo na bazi ya muchi. Choka na basindikira nga sente zibalabirira. Basi nga te wali wezo nga basindikira zibalabirira bwento bwento. Basi de bwento nga sindika sente bwento. Mama wobo yogera nayo ngoli mukambo obo ba mukakamu. Ndi mukakamu sura kugeza nga ndi mukambwe. Mm. Naye yatawulira tabiwuliriza tabuliriza yalaga nti akaba nti alaga nti nze mu kyamu. Kati nebuza ensonga emunyiza ne muyombesa. Wanji? Ensonga emunyiza ne muyombesa usigitegeera. Togegeera? Ensonga emunyiza n'okumuyombesa sigitegeera bulungi. Kati omanyi abantu omuntu amanyi okugira. Ensonyi nazifula obusungwe. Mm. Kati bwe bityo. Kati ye taata w'abaana wamuwulizaako. Mm? Taata w'abaana wamuwulizaako. Taata w'abaana? Nedda kubanga oyo ye okuva nga ngenda tambuzanga ne ku baana. Mm. Naye ebyo yakola biibyo nabyo bibi. Mm. Yawasa n'omukyala omulala ebintu by'omu nnyumba yabitundatunda dda. Oligo bamugamba gwe yali naye atanetuuka teyamuwasa ate na muno omulala. Ng'obudde kwoli gwe yali afunye atanetuuka ate yafuna era omulala.
Wanji? Ngavude kuona ataneetu katera yafuna omulala. Yafuna omulala jali kubanga. Banga, malera kwa banga manjali, no mukazi nti mukazi yalwala mbu nabula sente zimutwala mu ddwaliro nafunye obuliro bwalo bwa bana bange. Oyatunda n'agenda nafuna ettaka. Omugole we yalwala ye yatunda bya munju. Yafunye mbu obuli nabutunda onafune sente nagula omukyala ettaka. Yakomadde okuweereza sente z'obuyambi. Teyamba, teyageze mbuko ya teyamba kusende zobu yamba kuja konza abadensi nikira abadensi.